oba osobola okusevinga nga kitegeeza oterese ekinene kibayingiza naye abantu abasinga afulumya ekinene n'asigaza akatono ate nekavulemu okusevinga so okubalansinga enyingiza ku nfulu yensonga eriki ey'abakulembeze mu ggwanga okugaggawaza abantu n'eggwanga okuyamba abantu okuva mu mbeera ze balimu embi okudda mu mbeera esingako we bali. Owetegereza omulamwa lwaki tubeera tulonda abakulembeze gwe gulina okusooka nti omuntu obulamu bwe bukyuseeko, community nga kiira ekyuseeko. Olunaku lwaleero ku makya nkedde ekkaawa numayinza sikayana ne bakayana naye nga mbadde nkayanira muntu ku ssimu nga mugawaayo alina ka vidiyo kakoze nga kalungi naye ng'agamba mulonde abantu abasobola okukulaga bwe baleeta manifesito omwaka guno manifesito yakozeeko ki okusobola omwongera. Abantu benaalemu tebakubireko mu ngalo, balina ebikyamu naye ate balina ebirungi, ate ebirungi bye bijja okusinga. Nkalanye naye ne mugamba nti olwokubanga tonnaba kumanya kiriwo lwakuba benaalemu si boogezi nnyo bakozi kati ekyo kikyuseemu ku myaka 5 egiwedde. Emyaka egyasooka abantu bayogeranga nnyo naye nga ku ground tewali kyolaga, naye kati wakyaliwo kyetulaga okujjako okwogera kwe kwakola ki kwe kwakendera nakyo kirungi naye wadde kibi kubanga nsinzidde ku ddwaliro eryaguddwalo ekayungooba eriro bikangooba eggulu mwalirabe nemugamba nti wiiki ewedde oba mu wiiki 2 emabega tewali yali amanyi nti ekayunga waliwo eddwaliro eddungi ng'eri erizimbibwa. Okumala empaka y'abantu oluusi beetaaga kulabako okwogera oluusi kutuyamba abantu muli kyebawakanira nekikola ki nekikakana. Kale abakulembeze baffe abalungi n'otunulya puroguramu ng'eno eyamyoga kansubire nti myoga mwagitegedde abantu abangi abakolera awamu si bwe kiri. N'otunulya puroguramu ng'eno n'osanga nga si etuli ku mimwa ku ssaawa ng'eno mu Uganda, n'osanga abantu abatalina mugaso nga be bali ku mimwa gy'Abannayuganda. Ekifo kya puroguramu nga zino okuba nti ze tudisikasinga mu time ya covid eno kabreak etufunye nfunye amasimu nga miliyoni kubanga twamala ebbanga nga tugamba abantu bannange mwewandiise mu zi sako kati jjukira sako zaabanga sako just nti eno y'abakyala teyina mulandira eno ffe tuli bazimbi tuzimbamu eri eno nga teyina mulandira. Omulandira ntegeeza ki bwe bamala okukola sako tebalina bwe badduka tebamanyi kikiddako okukozesa sako eyo. Naye ate bw'otuuka n'ojja ku miyoga ng'eva ku constituency nedda ku parish nekulaga ku association nti mu association mweva nga waliwo engeri gy'osobola okunyonnyola boda nti bw'oba oli mu association eno sente muzifuna bwe muti oba n'omunyonnyola nti ekikulu ekyokufuna sente si kyekikulu naye okusevinga z'obaoli kuzookoze. Maze ebbanga nga nnyumiramu n'ababooda naye oyinza obutakkiriza nti wabooda takkiriza nti akola $50 omwezi we gugwirako tamanyi nti azikola. Omanyi lwaki tamanyi nti azikola? Kubanga tasevinga kuba talina waateeka 10. So n'olwekyo abakulembeze nja kubasaba mufokasinge nnyo mu kunnyonnyola ensonga ekirungi nange ngiwulidde nga naakajja nti sako eno efokasinga nnyo mu kummeka z'oteekayo era mbadde ntudde omukulu oyo nanyinyonyeramu nti zojjayo okwewola zisinziira ku z'okola ki z'oteekayo. So bw'obanga oteekayo $10,000 nga gy'olinayo osobola kwewola $30,000 osobola kwewola emirundi 3 ku z'okola ki z'olinayo. Omuntu ananoonya obukadde 3 ajja kufuba okulaba nti asevinga $1,000,000 3.
kubanga bizinesi gyalowooza maaso awo ya bukadde ameka 3. so n'okitunuulira nti ekyo kiva mu kunnyonnyola n'omatiza omuntu, ate n'alaba nti ebintu RDC mwali, n'alaba nti ebintu minisita mwali, n'alaba nti ebintu meeya mwali, sente ze za sevinga ezigenda kukola ki bibwa. Sijja kwogera bingi naye nsiimye nnyo era ffe twaweebwa omukisa okuba nti ffe bamu ku bantu Uganda bewuliriza. Platform y'okufuuka famous nze nga Bebe Cool nasalawo ngikozese ku lw'obulungi bw'abantu okusobola okuba nti information ng'eno esobola okutambula netuuka ku muntu wa wansi owa bulijjo. Sinolwekyo nsabye omukulu Bisasa ajja kumpeereza information yeno ate ffe tugikolemu obujogoli osobole okutuuka, kuba Abannayuganda abavubuka bangi ebintu babitegeera mu ngeri ya bujogolijogoli. Engeri y'amataayi oluusi eyinza otugiragiramu nejja bit slow, naye ate yaffe ey'obujogolijogoli eyanguwa, kubanga puroguramu eno y'abantu baffe abategeera obujogoli. Tujja kwogerera mu nnimi ze bategeera, tujja kwogerera mu actions ze bakola ki ze bategeera. Tulekeraawo okucommunicatinga nga tucommunicatingira b'ekasokoso naye ng'ate twogera mu lulimi lw'Emakerere mu ngeri emu oba endala ow'ekasokoso tajja kutegeera.